osanga omukazi nga ye yanoba najja wano n'agamba kambafumbirenga kati omusajja w'amanya twabiri nane wano twali mu Sinayiro omusajja katenza nkuba ekikonde kakalamu nga wondaba ku lwa mukazi we nsigudde omukyala ate omukyala baamusanga alina mukwoza bintu wano kuki ayina beyampa okutwala ewa mukwano gwe we nabitwala yali amaze okwogera n'omusajja gwe yali amuwadde ssente. Omusajja wali omulabyeko mu bulamu bw'oba? Nali mulabyeko. Yajjanga ng'akola ki waka? Yajjanga zenga kulaba mukwano gwa maama omusajja gwe yali atera okwogera naye. Ne maama we yali akitegedde nti aliwo? Wuyo yennyini akubulire mazima yali era mukuva ewaabwe maama we yali azze wange. Owulyanzebo? Ng'azze mu kiti ki? Akubulire nze kuba maama we yamunsinza. Ali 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 nkulala gwa lese. Byogere yanajo sinzira kupate ngo tuwe banye bali ddala kubizo subscribing sharing commenting sakone ku insomu kutugwa Uganda byogere tugamba twina mu bulimbere ko yana sigati ya kunsa kuvumbulira nsonga sakone ku emboze sali za bulijjo. Nze kakalamu de ansa asali ku kamera tuwe mune banapa babivo gani kana chete product banayo kama kukuzigula kuzigula mwili sukali pressure ulcers basangiwa kwa access building baga road doctor sanje wasinzira kwatenga kujanjaba tuina kanya pound shop store abatu save bintu ngava mugwanga ya USA ni babita mugwanga ya Uganda otukale kanya pound kanya police post ya onosanga no bano kwata kuchana masoro road awe chetaka osoro kwatenga ofuna kanya pound shop store sina chindo osoro kwatenga okuwa kunamirwa swa screen ya mugwanga leo na woli basoro kwata bakutusa ke bintu byobolonze baleta ne mifaliso mwezi ogujja zijja king size zigena kuwa tenga zituka mu gwanga la Uganda engoye ziri ku mulembe ngatu electronics ye kanya pound shop store tukujukiza account pe South Africa ngena kuzo mwezi 15 mwezi ogwe 10 idia Jasmine ajamu chifo cha mwa bachita ko pan mix ronjo king round 3 round 5 round 15 VIP table SN powers cash madam sakuna DJ class 10 bategese oyitanga yose Uganda club sibona extra busika kudigida kuchakala kesa budde oyitanga yoko no genda no chakala wabiranga stress zikuyinze amanyi na dalangu ya gala digidi yako Westdale mchibuga Kampala club sibona extra busika wensuru kwatenga kuzigira Uganda nsuru kwatenga nyumira mpola sheka milika koma romba dua asangiwa sadize nasa na kabulengwa wabira wensonge zitatambula bulunje suru kwatenga mkubira kono munyiga kao ni bisuru kwatenga biga tampola mpola munu vije munu director wa munu avenue ekiri wanene bye bigate ebiringe ebinyego bye bitule bya maji kyekiri ndi kiriya nasembo kula banga ngolutalo lwa bafimu erukute wansine waggu wakakana olutalo lwa wakwa walunde kam nalukule kamwe nalugo makati wati waliolana nabasajja abakulu ne olutalo nno ndabanga lwabakka mu v kuba ne lenti nawulido baba lemyo sasula tebaba goba ebintu kugamba ne era twamala nituzi wangu landoza kati buli omu akola bibye bitambula bitya ku filimu wano filimu tebibadde bubi bitambulira ddala bulungi nnyo mbadde by the way kuva mu bisi gano ge maka gokunganyiza mu abaana asasoko kwateko wansa musajja abantu balaye iyo no ye center ya fesef wano osinzira awe tusinzira ne tukola zi practice za fenga wola be kifo kicho abaana twaba wa kigazi 10 ku 10 ku 10 chikumi ku chikumi. Gweto sula uka we jumbira. Aka we jumbira si sula ne wange. Mwagala mungambe nti era na wasa abakazi ba wano abasula wana. Okay, ofuna abana okuva ku myaka emeka ne myaka emeka. Abana tubayita okuva ku myaka etaano paka n'okudda waggulu. Emyaka etaano ng'omusuubiza asulewa. Nga naye agenda sula wano? No, tulina y'ebisula ebirala bwe basula. Omwana emyaka etaano nga ajja kubeera wano paka oba? Omwana emyaka etaano era tetubakkiriza kudda waka. Fo wano tulinawo ba metron. Kino ekintu ky'ebina Uganda twakiteekera ddala ku level ndala. Emyaka etaano by'okusoma babivuddeko? Kakati abasoma mu holiday kujjako n'abo abaana abali special nga ye talina kubula mu firimu tuteekawo enkolagana ffe n'abasomesa
abaana abo ne tuba nga tubafuna ate oba ne mu bibuuzo twasobodde era okuzanyisa abaana eri bakola ebibuuzo naye ate ne bajja eno ne batekinga paati ebibuuzo byabwe ne babibawa oluvannyuma. Firimu ziddawa zigenda wa? Firimu era tuziraga ku TV ze Uganda wano ez'enjawulo. Tulaga ku KS, ku BBS na kutulaga kebi na Uganda. Sente zidda. Nekiroto chochulira nga kigenda kigwiki. Ekiroto ndabira dalanga ngenda ntakulira dalala wenayagala. Era akasente kana ka registration kakuyita kakubiramu. Akasente aka ka registration kagwira mu mpapula. Ako ako tekamala bingi. Sakati gwe wa specifically wo singo funira muno ganti wano waziza. Ndi kumagobaga ine chiroto cyange kwango muntu wakero bukeze kumachana apangse ekifonga kinene nga kitadde mu chafiri mu film obo manya amasanyalaze amazi rent which inzo kubata akimuyingira nandi kati yo kuliyango bigasawo kakati fe wanone waffe tuline mbera ku munu aven nti wajene we wambisa tusoka ne tubivako nofukira dala family member nti yabamu wano tulina abalimi nkujukiza nti munu aven we bambantu enkumi nya Ba member. Ya inkumi nyano msobyo. Tulina abalimi, abachi, eyakungu dobuunga na leta. Aline vijanjalo na ina leta. Sotufine. Hau kusoburo kuwa kukubanabwe. Ati chakulala nti tuwe tegekira show ezenja ulo. Otegeka show na otegako katemba. Katiba nataba zanyi ba filmu, bo zanyi sakatemba ku stage, omuzanyo go stage play. Noba wayo kasente ati nawe nga bakoledde akasente abantu baagala okusanyuka ati naddala mu mbeera gye tulimu eno yakapeeya yeah. Abantu baagala nnyo ebintu ebibamalako stress tebalina ssente naye ate ebivulu bajja okusobola okweggyako ebirowoozo ebingi okay. Era n'abantu abannayuganda batubeezezaawo nnyo kale ekituleese olunaku olwaleero wantaddemu akasimu nga bikusobedde nga obigattagatta n'obyawuzaamu nga tobitegeera sooka olutuviire ku ntono wali awo Mbandi yao bino vya tulanga nti tuweta agaba za njiba film. Mwana mwalanga jja. Nti anange njagala okwe wambiso okubeera omuzannyo wa film. So ate chetutamanya nti okujja kwa ate yenake mitawano lusiji yali adduka. Okumubuzo wai okwe wambisa wajja. Ebisigadde obikoze na ekito daka. Talenti yo ajirina. Mwala musirise sirise na ye talent ajirina. Era filimu teyazanya bubi okusinzira kwa ripota jinafuno. Manyisitera nyo kubera yo kushooting na ye mfuna ripota. Atize bazanya nze nzogerere oluvannyuma. Kakati nebategeza azanya bulungi. Wabula omala okuzanya oddeeka ate n'olinda programu endala kati ng'omwezi guno tuddayo mu fielding 25. Kati mba mulina okuddayo mwetegekere shooting eddako. Mkweteka kwabwe balina okunoonya ka transport ya kanaba tambuza. Kuba kampuni ya de tulinako we tuli naye ate tulisobola nnyo. Nafe tu kyetusobola okuba yigiza nti ebijanjalo bituuse we biri kawunga kaabwe omuceere gwabwe weguli n'ebinyeebwa ne tuwangala wangala. Naye kati bino okwetambuza akasente ebyokulya byawo Akabo tambuza bebete ikamu ebisigadde bino kati oluusi we tuba tugenze kwawe iwala mulina okusasula ebifumu bagenda okusula kati nga ziroji webana yusula webana kampinga byonna byonna obikwasaganya tobibatunuzaamu so nayo nyo kana ka transport so kati mwana mwala tumugoba okuddayo kunonya ka transport mumugamba si kumugoba tumugamba kale tubata okuddayo kunonya ka transport mubona mubatalumu tubatalumu era omuntu asigala wana abali ne kuba n'ensonga ey'omugundu lwaki asigadde wano ku kigobero yes. Kati tulaba mu mundu ndoza balenzo balabye naba nabo bwala ne buli omwali n'ensonga ye lwaki wali Omulala yinza okukuwa ensonga ye. Tulinamu n'abakazi. Ebintu bya firimu bino binkubye nnyo pressure. Kati n'ekitukamu kati kinatukako ekyo. Wenawulidde ensonga z'oyo. Ne ngamba kanziddukirire. Ensi ezimanye. Si kuba nti ngayala bannamawulire ate bajje nga bankubako eggulire nti nawasa omwana omuto. Atanneebabiranga yeetuuka.
ne mugamba nyumiza nti sisobola kudda waffe mu kyalo wamulekawo mubatabona bonna buli omu afuluma gate buli omu afuluma okebera keberanga waliwo asigadde mu room oba waliwo asigaddemu akulaga kera ku makya kulongosa nenga tayagala gundi olongosa kituufu naye womalo za kochi kati kwe kutunyumiza naye stoleze nti banfumbiza naye ligani sisobola kubeera naye angamba ligani ligani yeba mama gwe yamuwa ono nti ame ba sisobola kubeera ne ligani ate sisobola kudda waka kuba wenzide waka oliajja kungamba de wabawu kati nalabiko kubanga talina kifo kituufu wasobola kubeera naloza agenda kubeera wano ku avenue ke kusitukira munno ne nkwata essimu mu bwangu ddala ne mbanga nkonekitinga mama we mukonekitinga mukone mama we nangamba omwana mumanyi kofe naye omwana ono alina okubeera nga ddi waka yitaga ka transport nti oyo jadda amanyiyo tadde eno kiboga jalaga manyiyo kati wobuzo oyo mwana mwala molini jodda mama jagamba jolino kugenda ewa nti nagenda wa musajja ate ku miaka jange jino nze nchayagala kusoma so mama byanyingizaamu ebyo sinabitegeera bulungi oba obufumbo yomalamu banga kindowooza mwennyini oba yakubuuliddemu ndowooza okusookera ddala njagala sooka okwetondera abantu bonna bekina bakikozesezza nga Morini tumutadde mu kamera olw'ensonga mayina tanaba weza myaka 18 naye obaoliawo okulw'embeera eriwo Morini nawe onansonyiwa mu mutima n'obulamu bwo bonna bonna okuteeka mu kamera omulundi gwe ogusoose mu mbeera bweti okitegedde naye olw'ensonga nti njagala tujje osobola okwebika kale bwoti n'obika bwoti tinisobola okuba tetwogera bulungi so olw'embeera eyo njagala otunyumizeeko okwo ku mbeera entuufu eriwo ova otya ewaka era ofubutukawa era bakugamba biki era ekyo kye bakugamba bwali okiyingiddemuko before bwasooka kiraba tubuuzeeko nkuwulira Olin wange ofubutukawa embeera kiboga taata gyali mama gyali iye naye ate siwe taata tetubeera naye taata abeera wa abeera Congo wa Congo Congo eno embeera eyatuukawo yatandika etya era mbeera ki gye twogerako nga abakulaba bagitegeere bulungi naye ngeyongezaku ku ddoboozi katini tugende mumaaso wanji nze mama yeyantuma anti kyatandika kitya kyo njagala osooka otunyonyole bulungi era kyaliwo ddi ekyo kyaliwo ke mabegaku mwaka ki muguneno kyatandika kitya nali nva ku somero kati jankula bonti situka obeere free tofai tuula wano bwoti ontunuulire osobole okutegeera byetwogera nsemberako wano mumaaso kati olina emyaka emeka emitu 15 kakasa ekyo ki ekyaliwo nali nva ku somero ngenkeera lwa mukaaga mama nangamba nti alina gy'agenda okuntuma Kiremera primary school P7 wali ogenda tula P7 guno mwaka iye mama nangamba nti alina gy'agenda okuntuma yali alina mukwano gwe gwe yali atera okwogera naye ku ssimu ne mugamba mama lwaki ogenda kuntuma ate nga nina byengenda okukola nagamba onziramu sinza kuzaala
Nange nensirika ne mugamba kale mama. Sikategeddako. Mama yali ayogera naye nga mukwano gwe oba yalina omusajja omulala mama gwe yali ayogera naye. Yali ayina omusajja omulala gwe yali ayogera naye. Atali taata. Mm. Mm. Taata yali yavaawo ewaka oba nga atera n'akomawo nga yali agenda kolera. Yali agenda nga ajja ewaka n'atulaba n'addayo. Ngajja munga taata ne mama ne taata nga bakyali mu nkolagana oba akoma ku kkubo n'agenda. Ajja waka. Nasula nukusula na nkera na agenda. So, omwami ono wa kulaba ya kulaba koko nga iyo mtu? Iye. Na kwetegereza? Iye. Yali ya yinkanati ya wa mtu nulide no kumugira agira nyali miaka ngeme kaa? Abiri mugumu. Yali mulenzi? Iye. Na kula mulenzi? Yali ya vamo mkusoma nga bazadewe ba mkulela garaji. Nga gwe mulimu gwakola. Yali avaawo nga ye avaawa. Nga jangawo nga avaawa. Yali aviira Masaka okujja ekiboga. Nga ajja ku lulwo oba nga ajja ku lwa maama. Yali ajjanga ku lwa maama. Twaleko ku lunaku olwo. Lwe bakugamba nti ate ogende e Masaka. Lwali lutiramu ava ku ki? Nali nva ku ssomero maama n'angamba nti alina byagenda okuntuma. Nampa ebijanjalo n'angamba mbitwalire mukwano gwe Masaka. Bijanjalo byenkana bitya? Byali bingi. Olinya taxi? Iye. Nembitwala we natuuka baali bamaze omusajja yali amaze kwogera ne maama. Olina essimu? Iye. Omusajja yali amaze okwogera ne maama ebijanjalo nga mbitwala ntuuke wa mukwano gwa maama nga taliiyo. Baali baliraanwa. Omulenzi n'angamba mbu ebijanjalo mbiteeke ewuwe ebyo baali bantumye okutwalayo mbu mbalinde bamale okukomawo. Oba maama yali amaze okwogera ne mikwano gye nti nno tebabaayo. Nange simanyi. Ne mbiteekayo obudde ne buziba nga tebaliiyo. Ne tugendayo nze n'omulenzi nga tebaliiyo. N'angamba ngende nsule ewuwe mbu tugenda kuddayo ku makya tulabe oba bakomyewo. Nensula naye. Olunaku lwe wasula naye mwegattako mu bikolwa eby'omukwano? Yali agenda kunkwata byampaka. Ne mugamba nga okimanyi nti tugenda beera fena lwaki onkwata ebyempaka. N'anvaako. Kino wali okikozeeko oba gwe gwali gusoose okulaba ku musajja ng'akwekikiitirizaako? Gwe gwali gusoose. So ekiro ekyo tewali kyaliwo? Iye. N'ebbanga lino wabeerawo tewali kyaliwo? Nali negaseko n'omulenzi omulala. Nga si y'ono? Iye. Kati ono ye tewegattako naye? Nedda. Wamukola otya okugumiikiriza ezenaku zonzona ze wabeerayo nga tewegase naye? Kyekyo kye namugamba. Buli lunaku? Namugamba nga okimanyi lwaki tugenda beera fena lwaki onkaka ebyempaka. N'anvaako naye n'agamba kankulindi. Kati oli omulenzi weegatta naye otya mukukwata oba mukukkiriziganya? Mukukkiriziganya. Wali oyagala? Mm. Kati ovaayo otya? Ewa. Ewa omwami? Nali nkubidde baneno babijjemu nga ngenda kuzannya firimu. Ne mbakubira essimu kati nali nkyali ewa omulenzi. Ne nkubira maama essimu ne mugamba. Kati ewa katono okusala ekirimu. Watuke wa mama wamugamba nti kati nkomyewo ndi ona agambye okusula eno mama tiyeekanga muko n'agamba osula yotya? Nedda. Lwaki? Nze nange simanyi naye yagamba nga bwe bataliiyo gy'oba osula. Nenkeera. Nasulayo okwolwo olunaku enkeera nga lunaku lwakuzannya ng'enkeera nga abiri. Nga biri mu lumu nga kuzannya firimu. Wategeera oluvannyuma lw'okubeera nga mama akumukubira tafaayo wategeera nti akufumbizza oba? Nayebuuza lwaki maama aŋŋambye bw'atyo. Ne nsirika nange saamugamba. Mukugwe mukulowooza omulenzi ono yalina empisa ekuuma emyaka gyo obuteegatta naawe ebbanga lye wabeera naye? Iye. Omuyinako obuzibu?
Nida. Bia mpulidenti yali yasasula ye mitwala abiri mwena oba abiri mwetano wa mama kitufu oba si kitufu. Kitufu. Mwaza akiza kugula bijanjalo. Nida. Yali zaki. Yali mulenzi yali aziwa mama mbunga agulanze. Iya kugamba konti akwagala oba. Yashinga mbanga maze gendayo. Naga yali yakulaba odda. Nga kweta. Na kakasa nti dala kitufu yakwata mitwala abiri mwetano aziwa mama. Mama neita zega na nwo mkubira. Iye. Ngwa kitegera mama amugamba. Nde namugamba mama ze sige wenavayo nde mama namugamba sigenda kudda yogwezi musasuli. Nadduka ko ni wakanga bibi mama byali mukungamba. Kubabiri bano kicho yagala bakukolire. Era na kicho yayanira mu bulamu bwo mukasera kano. Ku mama omulenzi nembera jolimu. Okubera ngo wulire ukakanye kicho wita. Nze njagala kudda yo kusomera. Oki 7. Niyo waliyo bifuna bulungi. Niye. Muna. Yes, ono mufunyi. Mama uwayogera na yaga. Nawo mukubire simu kati. Taga nakwata. Ah, taga nakwata. Na ye yange ino tajukwata. Nze nsolo mugezako. Gwe nsolo mugezako. Kwa namba itulabi. Mte. Kati gwa akwanso ngachinga takulwachi takukwata. Nsonga taji just esimu yanga jitabuchi akimanyi namuka na esimu yina soko mukubira namukaza akazanyo kumujja mu ebigambo kati ajitya na yeza balala asobola okubira ngazikwata ngeze ko tulabe oba mama izo kwa kasentri ya inabobezi muganda wange nga akakuze ku somero nga yaita kalina nga ulira chali nga alabe chicho chwali nga tene ebintu izo kwa ito ifuna Nalimbi kwata. Ati mino fili mubiola bache, ufunja muku kubuwele lu. Kubana cho nchagara. Unani kilo kubango li mkambwe. Mwaba mtuwa wakulisinka nyukua. Tutudeko wali yedi nawe nga mkulaba wakafuku tulaba vuka haba. Babidi. Nga wakulumba woli wabado imidi na mweko kota mwusumbuwa. Omulenzi oli guwegata naye yakugamba ki? Mwava ku ky'okubeera nga muda mu mukwano ku myaka jjo. Gwe tumanyi kiki okola? Nali nkimanyi. Ne mama yakitegeera? Edda. Mama yani? Bakuyita ani? Maureen. Kibuga. Faruka mkubidi? Nako kwa odovozi. Nge kusowe kukasu. Nwa yu mutabu seko si mwazidia kubudia. Mama kulamusiza ako. Hello. Kulamusiza ako mama. Are sebo nawe kimungu kwoto. Nze bambita kakalamu kwa Radio Simba. Eh. Ngukubideko kwa kunsonga za Morini. Eh. Morini tuli na yewano agamba nti wamufumbize womulenzi gwe weita Rigani. Eh. Nakuwe ne bakuno omulenzi nakujjamu nakuwe mitwala 2.5 mwana omutunda nomutunda. Mhm. Ebigambo ebyogerwa ebyo bina obikiriza oba akutema ko kigambo. Akulimba. Kye kyaliwo okutuuka okujje Kampala eno wali. Oyero manyi wali watufu.
soko leke mare nkubulire wanyi mama uwo mwana rizani yasoka na uwo rizani yamusindikira sente yamusindikira sente rizani yamusindikira sente namara kumusindikira age namara kugenda ubwo niba yaratuse nabera naye nimugamba no niba ngamba rizani nangamba nga umwana kozeki amurina inze niyo masaka simanyiyo ino niba yagara kugenda iyo warigani agendeyo naho nze rigani sina mukuru sina niyo masaka simanyiyo ne rigani yo mumanyi rigani wa ambu anga ambuza kusimu tomulabanga ku rigani sina bakumulabako sinyimanyi ino niba yagara kugenda warigani agenda warigani nje nimba nkomyeho mvude mu Rwanda ogenze Rwanda iye nakaturukunkubira sindi mu sindi waka ndi mu Rwanda yakati umwana agenda kola atya this call will be disconnected eh koze agenze Rwanda asobola na kuleka we wakanga nga tata yale kazi mbi atena alekanga tani mama okaka sijali waka mama alimba tana agenda ali Rwanda ndigani amanyi alabika nali Rwanda kuba nteekako eya time alaga kwali naye takolaki kuliko minutes. Yellow, press 1. Arabika agenzi. Mama ya mzimbira. Tata ya leka zimbi. Tazo wola leka wele. Tugambe baku sindiki la kasenti. Liga ni guwari omu manyingomu. Bazi sindika kusimu yela ye ya zimbi. Aga itamula bangaku. Amu manyi. Atuchimanyi timonsori wobu omu. Tata achimanyi woli. Waze muno mukubirako namba ya tata yagwa ya tata yagwa ina singa abadde abimanyi singa wani no siri ogena ito otya mwombera ogasala asala muno ogabala abala mu amagezi oloza chechiddako nga gwena tusina bakugenda pe balala manye chiddako mon yesere omulanga gogo gutusi ogugwo gukoze erogezeza ko kubira abantu abenja bulaba abamawulire mugeza ko okutegera kye chiddako no kututegeza ko kye kigena maza gwenga kikicho choyayana mu mutima kati kati nze no mongeri yange nti ndi muzadde mu mutima ndabira dalango mwana ono yetaga kubanga edobozi tujitusa kube chikakatako bamuzira kisa abasobola okulabika nti bayamba omwana ono oli ayinza okubeera eyo nga alina essomero liyenga gamba nze ndi Edmaster omwana je mu kisulo yekyo ekiba kikoleddwa nange kye nebuuza bwe babeeranga bawumudde addenga wa abeerenga ku ssomero ye Edmaster tuba tumufunye alina essomero omuntu eyo nga alina obusobozi obusobola okuweerera omwana ono wabanga gyali asobole okubanga asasulira omwana ono kuba ali mu kya musanvu aba alina okukiddamu addemu asome buto P7 agituule agende mu siniya so kati tukubira omulanga omuntu alina obusobozi kuba ffe kye tusobola omuyamba tesobola musomesa nze sisobola musomesa ge mazima kuba nange nina obuvunaanyizibwa ng'obwange gawe dawo bulaba
So kyensobola omuyambako mu talent wise omuyigiriza ebyo ebyakatemba. Naye ate alina okusoma. Ebyaddala waabakakalamu omwana ono tasoma nga simuulira nti asoma. Nange wano ku munwa Venus sijja kumwetaaga. Kubanga ajja kufuka obuzibu mu maaso eyo. Ye n'ekimutuukako kyonna kyonna nze mbeera concerned. Oyinza okwewuunya olunaku lumu nga bankwata bansiba. Olw'omwana, mwana muto tanneetuuka, omwana ali wano. Ye n'omuzadde okuva mu Rwanda ng'agamba omwana twamuwamba. Twawamba omwana, olaba oba kuggyamu ssente z'otamanyi. Kale ebizibu ebyo twetaagawo okulungamizibwa okuva ndowooza eri abakulu mu gavumenti ministry ekwasaganya eddembe ly'abaana. Mwana muto oyo myaka 15 ne twetaaga n'omulala alina obusobozi obusobola okumusomesa omwana oyo agenda asome. Mu kugattagatta sitoola okuba we yatandikira ne byatunyumiza kati olaba bigatta? Nze mbiwulira bigatta kubanga ye maama okusinziira essimu nga we gyiwulidde kuba ogikubye empulira. Ye maama alaga omwana okubeera ewaaligani si kyewuunyo gy'ali. Alaga nti akimanyiiko. Kati alaga balinga bana abeemanyi. Maama alaga ono bamanyiga nyinaani n'erigani. Ye maama tamulabangako ng'omu. Kati nga ye maama yali tawagira nsonga eyo. Ligani n'omwana w'omuto okubeera nga babeera bonna nga ye omuzadde yakola ki. Olaba atuuse n'okugenda e Rwanda ng'akimanyi ali mu mikono egiri safe. Singa osobodde okwata essimu n'oddamu n'okubira maama oyo abeere mulambulukufu atunyinyo kale yandibadde maama oyo atunyonnyola nga yagenze okulinyogenda e Rwanda ng'amulese mu mikono gy'ani kale. Wabanga liga nitamumanyiiko nnyo. Yamulese mikono gyani kati awe wali kirabika ne maama ne mwennyini muvuzi wa tanka. Yagenze ogende e Rwanda ng'amanyi gyonna gyonna emizannyo gye yajulukaaluka dda. Omwana alina kubeera waaligani era ndowooza owulidde mu kusembayo akugambye agende ewaaligani gye naamusanga nga nvudde e Rwanda. Kati ligani owaakaziga akamu kalumu kamu amusuze ne muwala we. Ya atakulaga ali safe ekitenkanika kale maama oyo yaliko ensonga ezeebunze nnyingi. Lwaki tobeera n'eriganyi maama gy'akugamba ng'ate mubaze naye ennaku eziwerako oba ebbanga eriwerako nga teyegatta naawe? Nze nkyayagala okusoma. Yeriganyi atuukikako? Ligani atuukikako ali atya? Ndowooza musajja muli oba muki oba mulimi oba muzimbi aloteetinga tusembye okumukubira essimu ng'ali munakifuma ali mu bugere saidi zebwe. Faruku ya Adamu funye? Naye si musajja mubi ekikirudungi mukyala wa mmanyi ali ku 0708 nkaga 8 3 7 mukaka. Ligani akumanyi ng'ani? Mbonga mchala wa. Tama njidi ya molini. Walimani. Na, sole ya mwena ye. Mkulu ligani? Halo? Halo? Mkulu ligani, chie chiri wo? Nze kakalamu kwa radio Simba tata. Halo? Nkaka na kasuma ya zekali wanji. Sebo mkwani radio Simba nze kakalamu. Nane chesi gani? Tuline mchala wa wanugoita mchala wa manjidwa nga morini. Mchala wange, si mchala wange, sebo tuwa sanga kwa. Yaji hati ya kubele uo. Ababuli reje. Mama we wali omulabyeko. Wanji? Ali ku radio Simba. Anti mbadde mbuza ligani mu buntu. Owulira muganda wange. Toli kumpeo naye twogera mu nga abantu. Nti mama yo gwali omulabyeko face to face.
mwogera naye ku simu. Ate ng'omwana omuwala agamba nti wajjako ewaka n'omulabako omukyala. Bannange saga ntu yakumpayiriza wamasamba kuki. Wanji? Ligani? Wanji? Omvuddemu taata kwamba ali twogera mu bwogezi katono siri ya lutalo. Kwendi kaje twogere baba. Adi. Ligani? Wanji? Oli makanika eh? Kati mbade nsa watu gajasi dachi kabili zo kazo kankute. Omuwalo ono chagamba chaka kasati wega takona ye. Kasi kakubuli da mazima. Bwangambi agati wega takona ye. Newa yu ya gala. Kati nisege zaachi. Mbuno na kugama. Naga msoko lindeko kuwa ya fuse mchala utala wachi kupapia. Na ya chachachi gati wega takona ye. Bane kasha kuhuli dama zima. Na ye, mama we agamba genzi Rwanda, agamba ntumwana de uo. Mkwega hili. Mugambe ntia. Sita agade mkwa kwa ya deriso neri. Chichiche yako ze, echa sinzo mduse waka. Wache wa mkwezi. Tade televizivu. Digani? Olabo yu mwala. Kale sija mune nyanyo nebe uzele yata andise izondawa kuchanga ambela uo ndaba. Uguso se mkuiwe simu ezita tegeleka haba ranga matiba ono vije. No ulo mungu za njokena kungu za kufimu vogi na kuna angira kuri. Nanti omwana aliwa vije kati wali. Yonso hati vije abadda kukubila. Na gama jindi wa vije. Jarebe. Kakati zondaba. Teyavayo nga tuyo ndo wabula ya ngamba mbundu. Sino ngeze kola ji? Agenze zanya film. Kakati sawa netu uka kukatwa ya ngamba zino mienda kwa nguwa yu. Jukila mama yu. Wani kumugambi ye. Ya ngamba agami nti yalea lese vijanja alu. Yalea inenebe vijanja. Kakati kwekunga matindo na inji na jenja za lukenda kwa nima watu mga matindo ngezi. Ononga yabi kugamba? Ani ya sigara wati yeyo ngewe ya lia jie masaka? Wachi ya sigara u? Wachi ya sigara ye masaka na asula yo? Ya sangi wala ya gala kujie yo. Atinga wanada yeri mamu wa gina mga na ukenda o kujie yo. Omwala walio mumanyi, walio mkwanyeku. Atene uvuli dene wakanyi. Nga mwe kwa nila kusimu? Wapi seveni? Wapi seveni? Wapi seveni? Mwa tugeye mwa wada tulapi seveni guno mwaka. Sivani wacha limba ati. Iyo wa kilasichi? Ila kumuje, nizo ulapanzi. Nchisoka, taga kugira nyo vigambo vini. Tante ya gala kugira mu vigambo vini, na etu wakira mu ngaba. Uli musajia muna wange na indi musajia. Ebizi bubitu tumira fena, uchitegeira. Ati nizo kati ulapa, natu sene ukuloza. Hero wonye, simu ya iramba denge na najijia. Kwa natu sene ukuloza. Munja sasa chenju, maga atuwa kinga simu yange story. Uli kuwa na mauli ya basa wolo kuya amba mubuzivu ne ovo amaguru wakuwa ni setu solo bera. Muna mauli ya bera wa mubuli mbera. Chovola vansose kwe ya njuli lana ndiba den kutuwa kutwikinga ne kuzeri ne kuzeri ne kwe ya njuli damanya ne jenkola. Echo chochangu nega tiademo anayi. Omwala. Akati mama wetu waba. Mama we sabazino atugamba genzi Rwanda umwana de warigani. Yajyo musanga avudde Rwanda bwangambi naye kati ndozo kiriza nno sali na yesiri na yembu siba saba de na yembu chamo chikiriza sebu enene bangambo baku wawaye mitwala 25 gulu omuchala si neba obo gulanko ko siba wanga ko adde bina kitu mbuyazimuwa no mwala wali wana ko zikonga abala bulijjo bwe muwa kuliako buchichi chobo neje siba wanga ko ya 25 ebigulu omukazi gangula
Mama. Mama naino. Munwe mama agamba mu mwana bazi sente yazifuna. Bimu wanga ngebitwala biri mwezano jimanyiye mbansanyuze kisiziba wanga ko. Ate sanyuze kyo ali totwala mukazi ine liga na ile katukuruga mwana muwala. Atondali mu sizikula sizira wanga ko nengwa nembale ntoje umwe biri paka kwa biri mwezano nenziba wase kibanga ho. Kati ebijanja le bali bakuwa byachi. Na somo mjijinze gula vanzi, na somo mjina gumbala ndoge ya mazima gaka tundali mugu ziba langa kumi toja angaviri mweta unengiwa uwa ebi janjalo wewa haliba kuwa biyachi walito viwa ye neri gani umwanyi neba nango, neba nayo lava ali saka nzi saka nzi mkula kwa ya kwa muli ya yoke yoke chisirusiu ayogere kimu akirizenti ya kore nsobi ya jingo joe ya kore nsobi ujeyo mwumanyiko ino kwejavu nde na tuse katinga wongwa zino ya tukeyo na jia katinaga ya tukeyo kwa mama we ya lita manyi zino akola jinti nina avude yoko kakati netu nechitula nechitu ukanga wali wagendo ukuje aveyo wawe emu gama wawulo manye chiligo wali sose nojia. Ono wati na kusanga huu. Nama mama huu zino toko la chitoli huu. Mwaze sina kuzibu na sora muga na kukola chintu chona. Mwaze kwa. Kati nata andiko ukumbu za huu. Wemusindikila senti. Nasoka yomusindu kwa hili ya kome huu. Nangamba nzikote seza. Sari nilakone kwa huu. Kitufu. Nenga echo inzo gamba, guwari okwa na wa miaka emeka? Nze nangu ya nindu emeka, ya soka kunga mba miaka kumina mkaga, kati kina mkago. Gwe kumina mkago laba zitao? Adeze mkuli imbe. Kali? Kati u. Echa ayagala, mama wa gamba. Angamba, angamba, omwana ya gamba, ayagala kudai kusoma mama wa mteka mbufumbo, ngatana wa kwetuka. Zisebo, nze, ela mama na mugami zi mokadde. Nze mori ni kati, na chari nti uwa kari mwala mwaga la ula kati. Nabate natuse kwa yali ya gana. Yali ya gana kola chi? Yali ya gana, sila takona hika. Uwatu kani, mama ni mugama zindo, uwechila angecho. Mori ni kati mate mwisanga wanga anina muganda kama. Uwechila secho. Wakubira mama we no mugamba nti, umwana agani? Kukula chi. Okwe gata. Uwoko solo biyo kerebi vye chitiru hawe. Hati mpulide nga gati wa muku vile simu. Neti jangugai mama wa muku vile simu kumatia. Hei. Nangamba zinyo. Nizangande chiku mkwega hili je uweza mwoli ni transport yako me umugabe mpulide mkati. Mkuda jakuda nesi mwasikia mwagala wangi. Nangamba zinyo zinja mwoyi iliza. Ingena kui ingena hii ya nsindike sende kusimu yu. Mbangi, enju wachi yeye. Uulila? Uwe lina yama nyechi liyo. Ewa. Ewo. Ewa abwe. Ama nyechi liyo kati wala damu mwe elipe liyo kusiri wala yama. Kati umumumu tade umana mumulesewa. Ani ena. Mori ni. Mumulesewa. Hey. Kati kataina wali watufu. Kwa ye mama agamba je uwo. Nze chama zima. Wachi yo kumuteke wa senga wange kupata jia mungo vayo. Mama wa sindike senta afune njwe iye. Ne wange chia mwaga adukulingi zao. Kali. Mchiteke de sebo. Mchiteke de. Nde sina mungo vayo kupata jia. Wanga kumye osoro kubele wa senga wu. Na ine wa senga waganyi wu. Kati ajia genda gira vele wawe wali ono. Kwa mga ajia genda gire wawe wali ono mune. Ani? Ya mumanyi. Kati mama wana. Mune wa yani. Wa sase tenga wafune enju. Avela mune. Avela mune.
Sharon, mkwano gwe. Aja genda agira abere yo, nze sina tabu. Aga mambo era bajja tesa ne mama we omudemo omugiregiro twale mchalawo. Baba wa kulindie. Anti ye wangamba. Chitufa kaka santu labiko ko yagala mchala. Nkugamba mazima kati anange ye mugalanda wa bawala. Saya aderigani. Omwana lekala ya mugira bwotu. Mujja kudamu esange mirundi ebisere ebijja maso ngato omwetaga. Anti nkuza anti zesaga bijibiji mugalanda wa bawala. Bamukwa mutima mulungi mama we yagamba ya muwaggu. Anti kazilage yenso goza singa samu vumie da singa samu gaya dimiteno sitia gana kula wa yitiri chiri chiri. Na hewa kumati mama we. Kale na sora mo ita kuu. Na hege teto gamba zino. Ate. Obobu sungo roku wate yege tanaye buo mulina kuu. Sige na musu indi ikiri zati na kumeo wange na jalaba umu wala mulala. Uli te. Uzo uli da. Owai. Okumuka katati no sige ya musindikiriza kuja. Aja sige. Ndeo aja kunda ba. Aja kula. Nae walio gena kwe gatani umwana anga wekeweza mwekeweza. Ani. Eh? Umwana kwa walio gendo kwe walio agale kwe bakane wali mwekeweza. Ani. Ya gala kumpe mulaji. Ati nkubuza kwa ya gamba ntie chilecho waliwa ya gara mwe kwe gata na yena gamba tuja kuchukolo mruundi umulani. Ya gamba mubi unjogele ita yogira konti mwari mwekebe zako. Kajo gamba singa. Nange mpuri dizae. Nange usanga inezo nga wachi ya ngamba watu. Mubuzo vana leme lako. Nanti ila wali tuwekebe za. Ati mubuzo vana leme lako. Echo cha gamba te waleme lako. Ati kata. Kana goli sigera musindikiriza muri mukunda wange ajya agira abererie wali munne mama wa sindika sente kapune njwe yiye naye moli ni gwe ogamba abadde mu class ki eh abadde asoma class ki nze yanga yang obaba da yanga obaba da asoma sini ya tu basa kimanyi osoma class ki weze p agamba p7 nawe ah kati mara za kufira nangi. Ndi nangi watu ya ngambula ya tuka kufira miaka. Neri nyari yekini na kajandi zule. Neri nyari itia? Neri nyari yekini yekini na kajandi zule na kajandi manye. Ateka tigungame keso wa kufira. Guwa yotu wala chechi. Tuwa msini kilanga sento tugewa mtiranga kusente kusimu. Sijia kufurimba. Kwa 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 tanga kwa mungsao. Elazi sina vizuru. Kwa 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 mekanzi. Simu gati kazi sasa. Mbwe bisinga wabiyogiranga ni mama anga wumuwayo kasendi. Ni vanangi mkama katoni. Mwumutu kwenye nagama anga nukama ni mama wumutia. Kachingula na yogiranga na yivunde. Igan. Waji. Tukwe ya nzo kugira kwa nafika. Setsubile vyo yogira vige mazima ya gava mtovo yomuti maguo. Ati kati nzo kati nkulibu. Zee mkubuli jamazima. Katiwa mama mawe ya gama anche. Wane jamazima mkubuli ya mkubuli zikati. Wakane baba nyabu manya chino. Mwana ya dinyeke wangu hivati. Nangi baba anzitabuti. Abani abe uo? Abe waka. Luachi. Mkabu. Wanji? Yande nangi baba anzitabuti kati. Nawe bachi akusuza ati. Ani. Ibu. Hey. Nebachi akusuza nemo. Niba manya kumanya tine wa mshindo yako mieze kani. Eee wabagamba bewa mwe. Aanze na hato webansiba ndi ugira ante. Eee olimutufu. Anti mwana achia alimutua. Tana wa kuwetuka. Nde nangi nabagani. Nema ganti. Nema vula mama. Data chino. Nema mchi. Katimoli talooza yeti natolo kuda na lindi zake wani. Ichabaji. Mumari mugeana kuchala waba molini. Ewa mwe. Ye? Mumari muteseza ni mama mugende mchale ewa mwe. Kole yochi. Ya. Eto na ulaba chila mzeze. Zene. Imataka mbunge la kuchala mba mwe. Nanyo zaba. Ya na edi gani.
Wanji tata. Sili tuja kugamba ni jinawi. Jinawi. Mekale moli le. Hati kina yamba na mama we. Kuvaneno jendi. Kuvaneno neyo te gamba jagamba jainzo kenda. Wawuli lagu. Nero acho mita mchala, mbo mita mchala u. Atache alimu kazi wangu. Ne wali wa domi ita mchala u. Mkwano guwangi. Ya. Yeri gani. Yari agara kulia mitu. Wali agara kulia mitu ne mkwano kwa seo. Wali wa domi mkwano kwa mwaranga mkazi na u. Yeri gani kwe. Otulete no kutu kubala atira mungsonga zeze. Sakale bami chemba densaba eh. Eee. Omuchalo ono bambi ye ali mu bulumi. Yadde tubira bange ebyolubala atwe. Eee. Naye ali mu bulumi mbadde nsaba okole ekisoboka kyonna kyonna. Asobole okudda mu bulamu bwe wabadde yagaliramu. Oba eza kwogera ne maama we kuba oyinza okuboyogera naye n'akutegeera. Okiwulira? Ati kati na anti kati kyokka bantu era tuve ebintu by'okusaaga nga bino byembadde njasaba naye olaba. Eee. Kyokka ekyamazima nze. Kyaso. Wange kubanga olaba wakati wamanya bumanya wiba anti kati nze kyembadde nsaba oyogere ne maama we amuddiremu simanyi oba yali mwana wa ddalu ewaabwe simanyi naye amuddiremu addeyo waka adde mwasome okiwulira ate nga taliyo ani Mama wenga taliyo. Anti gogena kogera naye kuba bangambe yogera naye. Ah, yogera naye nanga sya inabudde. Kale soko otuyambo okole ekyo. Sigena kikola. Kati amumulese kuba awan eno jali joba dolangi yambo alimo babije. Bamuna bamubadde baliko naye mukasera kato naye okudda ye wabo. Ate mama watu gamba je wate go gamba talina buddi. Kale, ensonga za Rigani tuziwulidde, ensonga za mama tuziwulidde, ensonga za Vijay Munu tuziwulidde, ensonga za Morini tuziwulidde. Yona story ebeere etya? Ebeere Morin. Bubanga oyina kyoleseeyo era kyowayiriza. Kyogere abantu bakujajenge lulwo. Okiwulira? Bubanga owulira oyina ddala wakati wembadde nalo sooka abantu bategeere story egatte bulungi. Ebijanjalo waliyo bitwalira niligani oba Sharon gwe bogerako. Nani bitwalira Sharon? Sharon yani. Mukwano gwa mama. Twaito bitwalira ligani. Atenga mukusoko baddo tugamye nti ogamye bako ebijanjalo bitwalira ligani. Ngambye nali bitwalira mukwano gwa mama nga balirwana ne ligani. Ligani omutegeero otya? Yajja ke waka. Ayaga matali nyanga oni mama tamulabanga. Yayo. Atera ne chokwegana center azeganye ne nga mama agamati bazimu. Nego tuwazira bakonga zimu. Yesazira. Gwe byoyogero laba bigatane bali bibogedde. Bali mu kwegana. Oyine myaka emeke mitufu. 15. Bigani yakukwana. Iye. Ngukwa na ya itira mamu. Manati. Kena tulibantu. Osobo leo kukulabo kubawa ya tandikide paka wano. Nuhu gata gata. Nuhu kubisa. Nuhu laba wawe wechigatira. Na wawe chitagatira. Echirunje uguo gukozi. Yes, sir. Kasita uchari wo tuchari wo. Uchari ongiru kusika information yo. Tutegeze tujia kumanya wechikolachi. Wechigatira. Wana haba wako atidua kumori. Nso kumara manyi. Nga kwa tiduwa kukuchoya gali cho kusoma. Sorry. Ilaba jia kwa watutu ukilida. Nga kwa ngamba munu. Kwa kukwasa ganyi. Mchitegira. Kale. Kula kutuwa nesi yange. Uganda takumira mpira banku umiri.